Mwebale kwe kumira kuyugan lifestyle. Amanyi anze segawa mwole shiri. Mbaga la nyoye na jemu sinzi ilo kubanga. Mungo belele mbozi zinuzu na. Katika akati, parlamenti ya gwangeli ya Uganda mwatu iwuma. Twebuza ani agenda okubera speaker, ani agenda okubera omumyuka we. Wetuagere lunako olwaleero nga buli omu asobodde okubanga aselectinga obanga asalawo ani gwagenda okubanga aleta. NRM yo esobodde okubanga egamba katulete Anita Among Kosane Thomas Taebwa. Atebo aba opposition na wene bagamba Shamim Malende na wankubade ntu noob ya wade sazeo je ye na agamba ntinange chine chifuka nsoke nchirekele munange. Kali, zilo msawa mzide chenda mokaga kaga mwanana tano mubili. Gwe na atawanyizi wabrade wa ausas. Kusana awe, ayagala okujja njaba omugejjo n'abasajja mutufu nga tebeesobola bulungi. Olunaku olw'enkya ku lwokutaano awe kololo ababaka bonna bagenda kubanga balonda agenda okubeera sipiika waabwe ng'adda mu bigere by'omugenzi Jacob Oulanyah. We batyo sipiika ajja kubanga naye abeerawo ng'akubiriza olukiiko oba olutuula mwe banaalondera omumyuka we. Okulonda kuneeno akugenda kubeera nga mwattu kukubirizibwa Chief Justice omwami Owinyi Dolo. Nga wetwogerera olunaku olwaleero omukyala Anita Among yasobodde okubanga alya mu banne akendo era bwatyo SEC nesobola okubanga emuteekako amaaso nesobola okubanga emulondayo okubanga abakwatira bendera okuvuganya kuba speaker ya parliament ya 11. Katika kati n'omukyala Shamim Malende wali ali kubumyuka yabadde avuddeyo ng'alaga nti mbutuufu wekatali jirya naye yali badde yeegwaniza ekifo ky'obumyuka. Bwe batyo n'agamba kankirekere omwami amekiddwa nga Okot Bitek ononono ng'akiikirira Kyoga North era nga kino kiri eyo saidi zeyerango nga wa kibiina ekya FDC. Walere kuba speaker era mu opposition basobodde okubanga bajjayo omwami Asuman Basalirwa. Ono Asuman Basalirwa nono naye alaga nti oba speaker tebujja mukola bubi wa kibiina ekya Jema naye alaga nti oba speaker nze tebujja kunkola bubi we munaabumpa mwattu kijja kunkolera ddala bulungi nnyo. Olunaku olw'ejjo waliwo abavubuka era n'olwaleero waliwo abavubuka abadde bakeddaawo ku kibiina ekya NUP ku ofiisi zaabwe nga nabo balaga nti omubaka Segirinya Kosane Alan Ssewanyana omu yabadde ayagala oba sipiika omulala ng'ayagala bumyuka nabo bandiyagadde okubanga beesimbawo kubanga mu kiseera kino we twogerera bali mabega ga mitayimbwa emisango gyabwe gikyawulirizibwa mu kkooti. Naye nabo babadde balaga nti bandiyagadde okubanga beesimbawo. Paramenti eno erimu ababaka 527 aba opposition bali 19. Kosana abo aba independent bali 10. Kati kitegeeza nti nno NRM still ekyayina enkizo nnene nnyo okubanga yereeta speaker olw'ensonga nti be basingamu ababaka abangi. Wetunuulira ababaka 19 luli erise mu junganda yeesimbawo n'asobola okubanga yeewangulira obululu 15 kitegeeza n'opposition nti yaggwayo teyatuuka na mukota. Kati mu kiseera kineeno katulabe Asuman Basalirwa anaasobola okufuna obululu obwo abantu bwe basuubira nti opposition yonna enaasalawo okumulonda. Ebyo bye bikyali awo era bikyegendera ddala maaso. So mu makage g'omugenzi saidi zaawo emuyenga era abanyi nnyo bageze maaso n'okubanga we batyo bakungubagira omugenzi era mu bangi aboogedde kubaddeko omwami Dokita Opio Uroya ono agambye nti nno tebabalimba
the speaker yafudde butwa. Speaker yafudde natural death. Ndoza mchitegira. Yafudde natural death. Teri ebyomba teba muwadde obutwa nedda. Ebyo tebikubera mu ndowooza. Ebyo tobirowooza bifu gowe na wena wena. Agena maso n'okubanga abyogera. Ono ayogera Dokita Mugwanga erya Amerika eranga yopio oluya. Kati gutolowooza ati nno byayogera abijja bujje mu bbanga. Kirabika abiinako bwino. Kati kakati still wali eri saidi zawo Masaka bagenze okuziika taata w'omuyimbi Matthias Walukagga. Bangi bangi nnyo abasanyuse nga mulaba kusaasira kosa ne Big Eye nga bagobeddwa mu maziika. Nono nabo basobodde okuvaayo ne baanukula kusaasira n'agamba bonna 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 abatali Baganda n'abo abalowooza nti nno omuntu w'abazze okuziika bamugoba bali ku byabwe. Era yagamba nti nze nabadde sigenzeeyo nga munnabyabufuzi, nabadde ngenzeeyo nga omuyimbi agenze okuziikirako omuyimbi munne taata we yabadde avudde bulamu bw'ensi. Kale waneeno omwami eyaweereddwa obumyuka bwa RDC eyo e Rwengo amanyikiddwa nga Robert Kambugu, ononnonno mwamulabyawo ng'omwami Alex Waiswa amutabukira amugamba okimyeki lwaki sente zibamalamu tambula ogende. Ero lwatyo n'asalawo n'agamba nti kangende. Era ono before abadde mwogezi wa NUP mu bitundu eby'e Masaka. Oluvannyuma mumanya agafulumya amapya nga galaganga ba RCC ne ba RDC bwe bakyusiddwa. Ono bamugonomoddeko ogufo era nga yamyuka RDC w'e Rwengo. Yagambye ye mwetegefu okubanga akola era ekyo ekikolwa ekyamukoleddwako ze zimu ku nsonga lwaki yasalawo okwabulira ekibiina ekya NUP. Bwatyo yasobodde okubanga yeewozaako nengera ku maziika mwalabye abantu babadde bakambwe nnyo nga bagamba nedda temulinnya eno. Jukira Matthias Walukagga aye mmeeya wasaidizaawo ekyengera. Kati ono NUP yamuwa kaadi namugamba atukuwadde kaadi gwaba ajja okwesimbawo. Saidi eyo otukwatire bendera. Bwatyo n'agenda maaso n'okubanga yeewangulira akalulu era n'afuuka mmeeya mulamba. Era abasaba mugere mu muwagira awo ku Freedom City agenda kubanga mwattu akola ekivulu kye. Kibi byannaku ate nga bikaabyo ku bantu bafiiriddwako taatawo naye ne bana abayimbi mwattu nabo byayongedde oba bayongedde okusoberwa. Omuyimbi Big Eye akayimba akayimba awo ng'abeetondera bagizimu mwenda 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 kati simanyi oba temunnakawuliriza lwaki mazeemu ne mumugoba. Kale ebyo bye bikyali awo tugenda bongera muli amalala mangi nnyo katulindira olunaku olw'enkya ate tulaba ani anaabeera sipiika w'eggwanga oba anaabeera sipiika wa paramenti ey'11 wano mu ggwanga erya Uganda. Zisigwa mu Rashidi.